mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle amannya anze sigabwa mu reshidita ku namba eziri awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa endwadde ezo zonna abamanga. Pinky ne Mikey Seem too funny. Waliwo efaananyi byagenze maaso n'okubeera nga bitingana naye anyongera okutangaza ensi nti yabadde video shoot. Tebalowooza nti nno waliwo akatambi akaliikinze nedda yabadde video shoot ng'omuwala Pinky oyo yava mu eri wa Jeff Chiwa nga ali ku kitanda ne TikToker amayikiddwa nga Mikey Seem too funny. Bwe bitu ebyabadde side zeeyo ate nga tugenzeeko waleeno mu nsonga eza awaadi. Ramsey Tokumbo Nuwa oba gwemanyi nga Ramsey Nuwa omwami ono omuzannyi wa Nigeria obw'olulango era owannakinku oba nakinku alina emyaka 52 egy'obukulu yazaalibwa mu 1970 nga 19 omwezi ogw'12 Ramsey Nuwa ali mu ggwanga erya Uganda yazze okureceiving award ye eya Icon Award. Zagana kubera yawo ku Serena Hotel kunaku olwokutaano. Kale katulinde tulabe biki ebinagenda maaso n'okubeera nga bivaayo. Omwami ono azannye firimu nyingi nnyo alina emanyikiddwa nga Figurine, alina 76, alina Levi. Era oluusi abasinga obungi bamuyita Loverboy era naye erinnya neyeekazaako nti Loverboy olwezo sinema zaagala maaso n'okubeera nga azannya ate ezinyumira okusingira ddala abakyala bamwesunze okumulabako buli omu alaba omuntu gw'abadde alabira ku TV gw'abadde alabira ku screen ng'amulabako live. Kale nze sigabwa mu reshiti.